oluyimbo olwo lwayizibwa essomero lya Buddo SS ng'ekirabo ku mukolo gw'embaga ya Ssaabasajja mu mwaka gwa 1999 Obuganda bwe bwali bulindirira okufuna maama wa Buganda abangi gwe baali batalabangako bukyanga bazaalibwa. Mu kiseera ng'ebikujjuko by'embaga bigenda mu maaso, Ssaabasajja yasiima n'ayita bannabitone okuyiiya oluyimbo olunaasobola okuggyayo obulungi ekitiibwa ky'omukolo guno. Era musajja wa Kabaka Paul Ssaaka ye yayiiya oluyimba luno. Abakungu okuva Emmengo abaaba ebitiibwa okwali Oweekitiibwa Robert Ssebunnya n'omugenzi Gustavus Nsubuga bantuukira ne bagamba twagala oyiiya oluyimba ng'oluyimba olwo lwaniriza Nnaabagereka luyimba ku mbaga ya Ssaabasajja nga lwanjawulo. Mu bayiiya abajja mwe mwali ne kwaya y'essomero lya Buddo SS eyayimba oluyimba Emitima gya Buganda era mu nnyimba zonna ezaayizibwa lwe lwalya Muzinnaazaakendo era Ssaabasajja n'asiima luyimbibwe ku mbaga ye. Oboolyawo eno ye yali emmanuso y'okuganja n'okumanyika kw'essomero lino era okuva olwo bazze bayiiya ennyimba ez'enjawulo omuli Lukeberwa, Maasomoogi, Tulumbe n'endala era nga zino zikoze ky'amaanyi okukyusa emitima gy'Abaganda ng'omuyiiya waazo Paul Ssaaka wannyonnyola. Kizudde nti wabaddewo okuyiga kungi okuyita mu kuwandiika ennyimba z'Obwakabaka naye nga kyatuteeka ku ddala lya waggulu. Omutandisi w'essomero lino Lawrence Muwonge Matovu bw'abuuziddwa ensonga lwaki yasalawo okuteeka essira okuyiiya ennyimba z'Obwakabaka ng'ate talina kakwate k'amaanyi ku Bwakabaka era bw'ati bw'atuzzeemu. Kakati mu kiseera ekyo twatandikira Obuganda bwali bweteekateeka nga bwetegeka okufuna Nnaabagereka. Bangi baali tebamulabangako kubanga Obwakabaka bwali bwakaddawo. Kati ffe twagulaba ng'omukisa naffe Katonda gwe yatuleetera. Muwonge era ategeezezza nti beenyumiriza nnyo mu kuyimba ennyimba zino kuba bafubye okubudaabuda emitima gy'Abaganda n'okumanyisa Abaganda ebintu eby'enjawulo. Mu kisaawe kyaffe eky'amasomero tugukoze bulungi nnyo nga mulimu eky'okutumbula ebitone. Bangi abayise mu kwaya eno. Mu buwufu obwo kwaya y'essomero lino eteeseteese ekivvulu eky'okuweza emyaka 25 nga bayimba nga kyakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 17 ogw'omunaana omwaka guno ku Serena Hotel mu Kampala. Buli mikolo gy'Obwakabaka ennyimba zaffe ze zivuga mu butale, mu mmotoka zammwe, buli wamu ne tugamba nedda. Tetugenda kujaguza myaka 25 mu kimpowooze. Mu lukiiko lwa bannamawulire lwe batuuzizza ku ssomero lino bakowodde abantu bonna n'ababanyumirwa ennyimba zaabwe okujja okubawagira. Nsooka okumwoyola bonna abali babaddeko anda mi emyaka gyonna kwaye era n'abaana 10. Ba OBs ne ba OGs abasomerako wano namukuddeko kasente bana emujje muwagire. Shafiki Galiwango, BBS Telefaina. Kulikayo Shafiki.